Faruku yakyogedde. N'agambye atya? N'agamba naye lwaki ebyalo by'ekyakatebe ate tusanze biri kikyusa ku Bulemeezi. Kati mbagamba etya taata? Mbagambe okuggyako ng'oli yagudde Kyaggwe. Eh. Yaba nkuba omugongo. Kale taata agambye no katetenkanye kati luleero gyali. Katuwulire ekibuuzo. Taata mbuuza nkwanukule. Kyamazima njagala olambike. Iye taata. Oyogere kaati nga musezi alambula omulwadde. Bw'atuuka. Kubanga agenda n'aga nti Yozefiina mulabyeko naye simanyi oba Mukama amutuwa. N'otamanyi oba ategeeza muzzangula oba mutema bifi. Taata vvaawo. Njagala kubuuza. Taata nkwanukule. Wazze ne kannabangi oba wazze n'ow'enseenene n'amala? Taata bangi tubadde tujja ffenna. Atyo. Okyali ku bangi. Eh. Ne Tamale naye n'atwesibako. Akoze atya? Tamale abadde alemeddeko agamba nti nange nnina obbawerekera. Otyo. Namugamba Tamale koma ku muguukirizo gwa taata. Ne tujja ne Naamala era ze ngalo z'owulira sayidi eno okuva bazzukulu ba Katongole. Kaakati wulira bino. Taata nkwanukule. Era akakutta. Ab'ennyonyi n'abakatinvuma. Njagala mugattenga okukakasa nti abaana batuuse n'akalulu akabaaniriza. Ate kati mwe abazira nte n'abazira mmamba okuwummula si kutuuka mugolokoke mwake. Kaakati wulira bino. Taata mpulira ggwe. Fano nno w'otuuse mu mbuga yaffe. Ye taata omulungi. Tuli bazzukulu ba Mbaziira e Bulemu. E Bulemu Kyaggwe. Era nno njagala kukutegeeza abatugidiriza ba Katinvuma. Taata ze engalo z'owulira sayidi eno. Njagala kukutumako. Taata ntuma nnaagenda ndi muwulize. Ogenda kutambula mayiro emu. Ye taata. Otuuke embuga. Ye taata. Ogende ku Masengere. Ye taata. Onkwatire ku mpologoma tulire obwene evaamu eddoboozi. Taata ne kiri ekirembe ekiri waggulu nkyonoleyo kikkate wano wansi. Era ne kino ka nkikugambe. Taata mpulira ggwe. Ffe wano tuli bannaddiini. Ye mukulu. Tetusosola mawanga wadde amadiini. Ye mukulu. Tulinga muvuzi wa boda boda. Bw'atuuka akola atya? Anti etwala munnaddiini ekomyawo mukulu wa Katayimbwa. Mukama. Kati nja kukutuma. Ye taata. Ffe eno wetwale tuli naye. Ajja tuwa. Naye bantegeezezza. Ye mukulu. Omanyi. Bagamba okusinga akola ki? Akubye ag'okutte. Kaadi wazze naye. Taata akuli kumpi nga busungu ateese nga mazzi ga nnyanja Lubigi. Oguba nga bwe gutyo guli ajja kuwulira Alpha eno ze yasindikayo. Ye mukulu. Owetwala atuwe eddoboozi. Taata olw'okuba ontumye ŋŋende e Bulange. Otyo. Mukulu ate tusuute bbaffe. Otyo. Nnyinza atya okwempaapalika ng'akanyonyi akakwatire mu ttooke. Otyo. Ndagire abakulu ab'enseenene abali eyo ab'ennyonyi. Otyo. Bagambe nti mudde ku abiri Abange ya tudde Uganda. waggulu tusuute beene. Tandika ng'ogamba nti okuva edda n'eryo lyonna linekwanga Buganda tyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe.